Bwa Kiteetikka, eh. Obugole bw'omukulu bwaweddewo dda, tuli mu kuyiriba kati mu field. Business. Business, tuyiribanga bamagye. Positivity. Era Energy. Koze eno mall bagiyita batya? Naye nyumidde, eri busy. Akamwe small ajja wetukuŋŋaanidde, tuli mu kutwala surprise. Tugenda kugaba motoka kika kya Sienta, eh? Yeah. Yes, Sienta. Bannange, bagenda giwa nazaala w'omuntu, kozi bagamba kukola kyokola ekyosirike. Motoka bagenda giwa nazaala w'omuntu n'ebirabo ebirala bingi nnyo. Tugenda wa nazaala Kiteetikkaawo. Tukuŋŋaanidde wano Kamwesi, tugenda, ah, tuli mu kkubo tuyiriba. Leero tulina show ezo, so tukyali kwesooka. Right now tukyali kwesooka surprise, naye nga bannange eyokubiri surprise ya celeb omu gwe mumanyi obulungi gwe sigenda kwogera, naye katusooke tumalize eno eya nazaala, ate tulabe bwe tucontinuinga to the next one. Mutusabire. Kyemakulu olina kyobagamba? Mbebaza bwebaza. Beebale nnyo byonna bye bankoledde. Abampadde ebirabo byange, neyanziza. Yes. Nebalizaako ne mwami Kawoya ali California. Mwami Kawoya California. Eh, tukwebaza ssebo eh, olw'amaanyi, olwa support Eh. eyalaze. Nalabye message, nalabye status. Agirabe. Tweyanziza nnyo ssebo, tweyanzeege, twasiimye. Yeah. Ah, omugole w'olunaku yasoose nakabamu awo amaziga, naye nga mwebale nnyo mwenna mikwano ba team Shifa, mwenna abatambudde naffe olugendo lwaffe lwonna, mwenna abatwagala mu ngeri ez'enjawulo. Naye nga obubaka bwa mwami Raj Kawoya owe California wabufunye bulungi? Mwami Kawoya Raj, nkwebaza ssebo, neyanziza nnyo, neyanzeege. Obubaka bwantuuseeko. Obubaka bwantuuseeko. Nabadde surprise by the way, nadde sikisuubira, naye nga mwebaza, yebale nnyo, yebalire ddala. Kati waliwo ne team Shifa. Abo bo team Shifa ababeerayo mu cover nga bo bagamba, "Shifa, naye tuba tetulabise, naye we just want to see you and the people around you happy." Tweyanziza nnyo, tweyanzeeke. Yeah, team Shifa. Eh, ah, nga jobo gye bali eyo, naye nga baga, "Shifa, ffe noba tonjogeddeeko, bambi tonjogerako, saagala, naye nga we want to see you and the people around you abakukiririzaamu bokola nabo happy." Thank you.